Bunda tu ya matu ya kacau. Eno yesiro tipi. Ga. Pure mewa makere kuto sponja. Princess Mumbai Jamogai. Now I'm talking about Mania. Oh, yeah.
mamba jaja mukasa jaji maji mukasa yes abo na bali bantu banene bazito bantu banene ibintu byawe bantu abana mataka abanyetaka abaitaka tenga taki chikuru nyonyonyo arobalet chikonyogo ezira ezira chikonyogo yali mufunuzi mufunuzi mwasaleta kivunyo yes spirit kati tumala bilanga kupiga bintu bingi nyo so Ebili bwe yakyeno ngabola bayirangi libwe gama mu Bible. Tafuna mara bantu abebitiba na atakatiba kitiba. Gonaga mu bali. Kati abo ngabapa mu kabakazi kingdom, abasinga kabakazi kingdom. Yes. Nsi kicho ka. Nega government ne ya wakati. Ya olongo wakati oloba oboti oboti yali. Yes. Yes. Tafuna mara bantu abali mu government says. Ombaka na abazikirizanga kubanga Naba mfugambe kati ngowe chitiba mbe kati yali mkuru musonge yes yali mtu Moses musonge musonge kubanzi kwa lumu pastor Joseph Kamiyanto yes nige ya kaziba banka namba ya singo mwenye Uganda UBC UBC ya singo mwenye nye yes nye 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 mtuka nye mtuka nye mtuka kutusi wati high security liya mani nye songa mkuru Yowe peti miofu. Mkono mbaka. Yes. Nesu kani. Nenu ne mkono ne mgabu mida ina mkono. Fana watu weba tungawa msonge. Fana watu weba tiyo. Nga bakitaka. Fana watu weba tiyo. Nga bakulu inyo. Mgabu mida senso. Enkade. Yutu janga tuku mbaka mbaka zitako. Nga nampona nampona. Yobote. We are finding the challenges. Tuwa ina munga ila bula mesi. Tuwa ina mbibunji. Nelibi. Tuwa ina munga watu mbiganya. Naba mungi. Inanda. Nisi bebeya. Nisi bebeya. Nenji liyonge huli wa. Nenji nge huli wa. Eh. In season and out of season. Obatu iganizma tutia. Wati mbele niye tia. Yonge gili huli. Mubumbi. Eh. Waka waka wa Buganda. Waba isa mungi. Batu isa mungi ya mitaweka. Tudepo obote. Watu kuna mungi si utono. Si utono. Eh. Na yonge obote buno. Watu iganyari. Kwa ina mwaba ntuabari yo. Nenye tunema kwenye kogote kubusa macho. Ame miruka, ame gomborola under kabaka's government. Mama isanga macho na mgezi mbiyari yukuli lenji. Batu isanga bulonji, okujaka wa babari na yuntu yavi, ebye vika. Ebye vika. Okusamira, ngeo ufumu, ngeo kuloga, nebi ngeyo. Yes. Neka sasa fizasi mba maka na kubake. Maka ame miruka bali mga ba amani. Engie ya amani. Yoga gospel of power. Yes. Mwani ngamu ni mtu binji. Mwani ngamu ulokozi. Katika kwa mani nge chigambo, kusambezi nchipa mchigambo, in Hebrew it's called sozo. Sozo. In Greek it's called soteria. Meaning the same thing, deliverance. Mwoko kyoke denga ni mufu, mirolo kwa mani sozo. Mwila kwa ita sozo. Ah, si sozo. Sozo in Hebrew and in Greek it's called soteria, which simply means salvation. Sendiye odola tigambejo mulimu deliverance mulimu blessings mulimu healings mulimu miracles mulimu many things signs and wonders kati kutwaki na ngebe tuvula tuitwa engineer okagamba ako makere full gospel church nacha mumwina njili tuvu abala je mchaiza yafi aninga special nga ngire tuvu gabato ulilomu Chumo sumula mubiyo na. Echomo onyo, eche meme, echomo vili, babanga adi mwadi nga mwadi. Afawu nga tumisabili nga wani. Babanga liko daimo, tuzikuwa. Elafu tuwa uchia nako na masabu manyo. Mfaku mneme kuno gwalero, bada bide kufi. Fenga, tulima amanyi. Nga tuke ulida. Nga tuke imbolu imba. Wali wa amani, wali wa amani, wali wa amani, amani, age chitalo, momusa, iwa Yesu ogwaika, wali wa amani, amani, age chitalo, momusa, laba wa Yesu. Aha, kato wimbo longa wa amani, kutuke na mungini brother, yes, tu imbo ni imbo, mzimu na kituka. I remember what you had to name, which you were deep. I don't remember very well. I'm going to go to the park. And you have a card day. You have to go to the park. You have to go to the park. You have to go to the park.
kwari kumulembe nda kuli neba Robert Kayanja ne Serwada. Yes.
Uganda wange webale nnyo manya gabwe mugawulidde ennaku z'okwezi nga 15 omwezi ogwokutaano 1996 nga nina emyaka 12 mbeddu nali mpe nakulabye nga bantumye okugula emmere naye neekanga nga nvudde mu by'okugula emmere nga nyingidde mu lukuŋŋaano oluyimba olwo nga lukwajja munnange naddayoeka ne bannenya naye bwe baawulira enjiri ntana yeetaaga okulokoka nafukamira ku maviivi gange nga nkaaba mazika ne ndaba ng'ebibi byange ddala nsaanidde okukkiriza yesu kristo okubeera omulokozi wange era okuva olwo n'okutuusa ku ssaawa ya kaakano yesu yasigala nga mwesigwa gye ndi. Haleluya! Omukyala omusumba osiyamu lwakatale oluyimba olwo lwali lw'amaanyi mu kiseera kyaffe ne kaakano nze nalokoka 63 ennaku z'omwezi 25 Desemba okuva olwo neesanyuka bwe twayimbanga bagendanga okubuulira enjiri nga tutandika okuluyimba nga tubuuka nga tusanyuka kubanga katonda affe yali mulungi ekaakano mulungi atukoledde ebikulu etutambula abazadde bange ne balokoka 85 balokoka olw'okuwulira oluyimba n'essanyu kubanga katonda affe mulungi akwata oluyimba olwo lwakwatanga ku bantu ne babuuka ne basanyuka nange ndi musanyufu kubanga naluyimba neesanyuka nakati mbuuka buuka kuba ndi mukadde naye ndi musanyufu kubanga yanjagala nze aleluya emasaka ngiri neetalaaga ne tutandika okubuulira enjiri katonda nakola ebikulu abantu ne bawona ne basanyuka okutuusa kaakano kankabe abaana ba katonda tuyimirire tuyimbe oluyimba luno olwafuuka anthem mu Makerere Full Gospel Church katonda mulungi oluganda kyasanga tuwa ekisumuluzo Come on.
banange kanisa eri makerere erimu amawanga ga buli ngeri erimu abazungu aba buli kika gataka abayindi aba buli ngeri nze nalinganya okuva gye nsoma naye mwene kanisa nja kuyingira mulimu amawanga ga buli kika Yesu akwita agendayo olabe.